Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video. Kati olunaku olwaleero nze n'ensonga yaffe y'okumanya eddagala lye mbayitidde olwaleero mbayitidde eddagala eriyitibwa Olukandwa Bweluti Bwelufanana nga bw'olulaba. Ku nsonga yaffe y'okumanya eddagala mbayitidde eddagala eriyitibwa Olukandwa Bweluti Bwelufanana. Lwetegereze bulungi nnyo. Olukandwa luno njagadde ndubalage olw'ensonga nti waliwo eyabadde asuubira nti ebikoola bya kakwansokwanso nga ye byasuubira nti lwe lukandwa, olw'ensonga nti olukandwa lufaananamuko n'akakwansokwanso. Singa oba obyetegerezaawo osobola okugamba nti ndowooza akakwansokwanso lwe lukandwa, naddala ebikoola bangi lubabuzaabuza n'obukwansokwanso oba n'akakwansokwanso, ate n'obusigo bwennyini obubala obw'olukandwa bwagala okufaananamu ng'obukwansokwanso singa oba obwetegereza, lwakuba olukandwa lussaako ensigo za mirundi ng'ebiri. Ojja kusanga olukandwa nga lulina ensigo nnenekoko, ate osanga olulala olukandwa ng'obusigo butini nnyo. N'olwekyo olukandwa Bweluti Bwelufanana nga bw'olulaba, kakwansokwanso n'olukandwa nalwo lukandwa. Bwe kityo bwe kiri. Akakwansokwanso tekalabika nnyo, tekatera kulabika, naye ate olukandwa ddo lulabika nnyo. Olukandwa lumera nnyo, tugeze ku biswa ng'ebyo ebbali, lumera nnyo ku biswa byonna, oba bibuuka oba byafuluka naye nga lumera nnyo ku biswa. Ate ekirala era olukandwa lumera nnyo mu bifulukwa ebyo by'ennyumba, ng'oli azimba ennyumba n'emulemerera n'emeramu omuddo omuyitirivu, kalina olukandwa lwagala nnyo mu bifulukwa bwe bityo. So dusanga emabbali w'ennyumba oba munda mu nnyumba, lwe bayita olukandwa. Lumera nnyo kyenkana, lumera nnyo olw'ensonga nti ensigo ezo mukoka azitambuza nnyo. Lumera nnyo emabbali w'ekkubo, naddala okuliraana ebitititi ng'ebyo, tugeze baatema omuti ne gusigalawo awo n'ekiti ekyo ne kivunda. Kati olukandwa lwagala nnyo ku bitititi ebyo emabbali, lumerawo nnyo. Lwero Bweluti Bwelufanana lwetegereze bulungi nnyo, baluyita olukandwa. Olukandwa lujjanjaba endwadde eziwererako ddala, naye oteekeddwa okugattamu eddagala eddala. Singa oyagala oddukozesa oteekeddwa okugattamu eddagala eddala. Okugeza ng'obadde oli mulwadde w'akabootongo, eddagala eryo ly'obeera ogenda okufumba ery'akabootongo ery'okunywa, oteekeddwa okugattamu ebikoola by'olukandwa, kijja kuba kirungi nnyo. Gwe omulwadde alina obulwadde bayita obulwadde bwa siriimu, eddagala eryo ly'osobola okunywako nga ligenda kuzzaamu ku maanyi, kirungi oteekemu n'ebikoola by'olukandwa wamu n'obutiititi, kwegamba omenya ebitiititi n'ofumba nga kuliko ebikoola, n'ofumba n'ogattamu n'eddagala eddala. Olukandwa lujjanjaba bulungi nnyo. Ekintu ekirala, ng'omulwadde w'ebigalanga, ng'obadde olina ekigalanga kikusumbuwa, osobola okufuna emirandira gy'olukandwa n'ogattamu ekifumufumu, n'ogattamu mukasa, n'ogattamu kabbo ka muwala, n'ogattamu akakwansokwanso, ebikoola. Ebintu ebyo nga mbikugambye obigatta wamu n'obiteeka mu seffuliya n'obitokosaako ne bijja bulungi nnyo, n'obeera ng'onywako, ojja kuba oteera bulungi nnyo. Olukandwa ddagala nnyo kye njagadde okubuulira. Ekintu ekirala, olukandwa kye lujjanjaba bulungi nnyo gwe omukyala alumwa ng'oli mu nsonga. Olukandwa osobola oddukozesa bulungi nnyo, ogattamu eddagala lino, uliriza bulungi, ofuna emirandira gy'olukandwa n'ogiteeka mu seffuliya, n'ofuna etteete nalyo n'oliteeka mu seffuliya, n'ofuna kamunye, n'ofuna kafumbe, n'ofuna ebibajjo bya ovakkedo, n'ofuna emirandira gy'akasaana, n'obigatta wamu n'obeera ng'obifumba. We bijja n'obeera ng'onywako, kijja kuba kikuyamba bulungi nnyo. Gwe omukyala alumwa ng'oli mu nsonga, ojja kuba oteera bulungi nnyo. Olukandwa lujjanjaba ebintu bingi. Olukandwa lujjanjabira ddala ebintu ebiwerako. Just ku nsonga yaffe y'okumanya eddagala njagadde ndubalage, lwero Bweluti Bwelufanana nga bw'olulaba, kansobe mulwetegereza bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video, mubeere bulungi, mweraba.